Diva ina tuhairo obulwadde bwalina tebusangika sangika era nga basawo bagamba nti buyitibwa spina bifida. Obulwadde buno Diva ina ow'emyaka 11 bumumazeeko emirembe era nga bumuviirako n'okugejja ekiyinza okumuviirako obuzibu mu bbanga eitali lya wala. Mama wa Divine Peace kwikiriza omusabisa ku ddwaliro lya Mild May Elweza agamba nti batobe n'omwana ono okubalu yazaalibwa wabula nkati we batuuse beetaaga buyambi bw'abantu okutaasa obulamu bwe. Kyeva batuwadde emwezi nga gumu emabega na appointment y'okugamba tumulete omwana oyo tulabe nti tumukolera kati ne batuwa tumutwaye ku Omunana. Obulwadde bwa Divine abasawo bagamba nti buyitibwa spina bifida era nga yazaalibwa nabwo oluvannyuma lw'enkizi ye okulemererwa okukula mu butuufu bwayo ng'akyali mu lubuto. Ng'obudde bwali bugenda bayingira tasobodde kutambula tasobodde okusobola kugenda kweyamba era tasobola kugenda busobola okwewalibwa singa abakyala bafaayo nnyo okugenda mu malwaliro ne bamira eddagala lya folic acid kuwiki 12 kubanga lye liyamba abaana okukuza ebitundu byabwe eby'omugaso omuli n'enkizi. Buno obuweke buyamba okukendeeza chances z'okufuna omwana oyo alina ekirwadde kino kino era omukyala yina abaana bafunye olubuto tumusaba alinde olw'omusawo omukulu. Dr. Martin Kasendwa agamba nti Divine embeera gy'atuuseemu kati yeetaaga kwanguyirwa nga singa talongoosebwa mu biseera ebitali bya wala yandifuna obuzibu. Tusaba abaana b'Uganda abalala bonna bonna tebagala omwana ono asobole okufuuka omusawo bafunike mutuula omuyembe asobole okufuna omuyembe. Divine atasobola kutambula obulamu bumuzibwalira olw'embeera ye anti omusulo n'obuyibi muyitamu buyisi nga buli kiseera bamulabirira baba balina okumukyusa pampa. Mama wa Divine agamba nti bamaze okufuna eddwaliro erya Mayo Clinic mu ggwanga lya America gye babasuubizza okutereeza ekizibu kino kyokka nga beetaaga obukadde 67 eza Uganda. Mpandigenze omwezi gw'omunaana nga gutandika naye esente zezikyali nzibu nnyo kati kyeva tusaba abasobola okutuyamba ebitongole bya gavumenti bakyonoomu n'abalala abantu bonna abalina omutima okuyamba batuviireyo batuyambe. Basabye abazira kisa okubadduukirira abagala okubawa sente nga bayita ku akawunti basobola okwesa akawunti eyo ya Stanbic Bank ne babadduukirira. Ronald Kakoza ne Fatuma Kivumbi bakusakidde gulye lino ku Bukedde TV.